Tuzio msanyi wakatemba, ya lima tulvalaba, okumusulira bana basatu okumala emyezi mwenda, na tamuwa kyakulya. Yagana tayina kyakula, kyokulya kyabaana bange nnoonya kinoonye, batubanja renti. Naluja agamba maulana wajja waka, kirwa mukaka kabosolo n'alyoka, amuwayo omutwalo ebyenkumi ttaano, agamba nti laba kimu ekiddeko n'agana maulana, kwe kusala obutaddamu, kumuwa obuyambi. Mayagala kusooka kubeera nange, okujja wano akwebakeko akuwa obuyambi. Nakigaana n'agamba nkwate abaana bamuwe, baana bange bato. Naluja adukira mu kkooti ya Mwanga Tomengo, mu woofiisi y'ensonga z'abannamaka, ne bayita Maulana n'akkiriza okumuwa omutwalo gumu n'ekitundu lunaku asobole okusasula ennyumba n'okuweerera abaana, kyokka ne bimulema okutuukiriza. Twagenda mu kkooti awo emyezi egyasooka n'agisasula. Nasasulako yasasula ogw'omukaaga, ogw'omusanvu, ogw'omunaana. Nakoma awo, n'agaana. Naluja alabye embeera emuyinze, kwe kuva yabiwe nti kuba landlord wasule nalite mu zooni y'omusanvu, yamwadde okutuusa ku ssande ng'ennyumba agivuddemu, kubanga bangi bw'emyezi esatu miramba. Naye tampa buyambi, okuva mu mwezi gw'omunaana tampa yadde ekikumi, era okuliisa abaana gye nasasula renti abaana basatu. Yagana okumpa ssente, emisango ne ngikola ne tugenda mu kkooti. Mu kkooti ne batuwa ebipapula, Maulana yabula. Mbadde ndi awo nga sirina kyakkola, ndi kifesiddaddo lye yasobye mu nnyumba. Ategeeza nti Maulana obuvunaanyizibwa busuula, nga ne zigulira abaana engoye, naluja tazirina n'asaabazira kisa, bamutandise kuba n'effeeza, tazirina wadde okusoma, kukubye kkoodi. Abaana batuuse okugenda ku ssomero, sirina yadde ekikumi ababiri, kuba omu wa myaka etaano, omulala wa myaka ena. Omulala ye tannabatandika w'ebiri. Kanaye buli ali yasobola okunnyamba nnyambe. Maulana yagana olabirira abaana, yagana okulabirira abaana. Atulaze n'endagaano ze bakulira mu kkooti ez'okumuwa obuyambi bw'abaana, era kkooti yasisa ekibalo kye bakuntumye. Buli alaba ku Maulana mukwate, atwalibwe Mengo. Paka bye batuwadde arrest. Kati tumunoonya abuze, baadde baŋŋamba okukozesa GPS siyina ssente kuba bammanja renti bagenda kungoba ku ssande. Kyokka Maulana ku lukomo lw'essimu ategeeza nti kituufu tawa baana n'obuyambi, kuba yasaba omukyalo n'abaana n'abaganira nti bato. Kabuga aleeta abaana batwale mu ssomero ly'obusiraamu bye byonna yagaana. Kati nze mmukolere ki? Ensonga ye gyafa yayagala baana nneme kuddamu balabako nga mbaweereeyo obuyambi. Minisita w'abaana buli asobola yenna nnyambe nfune obuyambi bw'abaana. Bw'abuzidde okukyuka k'omukyala Kabuuze okumuwa obuyambi ategeeza nti omukazi yennyini yamuweereza mesiji ng'amusaba anyumyemu ng'abantu abakulu ye kyeyagaana. Sirina kye mwagaza, sinnawasa nina abakyala. Naye obuzibu ye kasita awulira nti mmukyaye yaŋŋanja. Kazanyiriz Maulana kasozi bimono neketu olwaleero bw'akwatiddwa nga agenze na tete mu zooni ey'omusanvu nga wanalinawo omukyalo ow'okubiri. Ono abatuuze olumulabye kwe kutemya ku mukyala we Shibira Nalujjo w'abaana basatu gwe twakulaga ku lwokutaano ng'alaja n'olw'okumusuulawo landlord n'atuuka n'okumuwa nsalesale ave mu nnyumba. Bwe batuwadde arrest. Kati tumunoonya abuze. Naluja yeekubira enduulu mu kkooti ya Mwanga Tomengo eyayisiza ekiwandiiko kye bakuntumye era olunaku olw'eggulo DPC we Natete Hassan Ssekalema n'akwanaganya ensonga z'amaka n'abaana Agnes Nantume okwo ssaako ssentebe wa zooni ey'omusanvu e Natete bayingidde mu nsonga za Naluja. Landlord Twesigye Twalibo n'amwongerayo wiiki emu. Era mbawadde wiiki emu bw'aba tasobola kusasula ssente zange azzeemu. Abatuuze olutemeza ku Naluja addukidde mu ofiisi ya DPC we Natete Ssekalema okumuyamba akwate Maulana. DPC amuwadde abasirikale nga bali ne babbulooka ba kkooti. Kyokka Maulana bw'alabye poliisi ng'ali mu motoka ava mu maka ge n'agiza emabega nga bw'akoona ebisenge yeetaase ku poliisi obutamukwata. Emmotoka bw'alabye temuyamba n'agivaamu n'adduka era eyonoonesa ebyansusso. Maulana asabye omwana we nga poliisi emutwala basobole okumuta naye nga buteerere. Abasirikale bamugobye okukakana nga bamukutte ne bamutwala ku poliisi gy'ajjiddwa n'atwalibwa ku kkooti ya Mwanga To mu woofiisi y'Omulamuzi Adams Byarugaba n'asomerwa emisango egy'obutalabirira baana.
Amulaze nti balude nga bamunoonya naye nga yeekwese. Omulamuzi amulagidde okusasula ssente ezaasalibwa obukadde 10 buli mwaka nga kuno kuliko obukadde 4 n'ekitundu ez'okusomesa abaana b'abasatu nga n'endala za kusasula nnyumba nga kuno kubalina n'okujeza okuliisa abaana be okutuusa nga bamaze okugonjoola ensonga zino. Omulamuzi asindise Maulana ku alimande Luzira bw'aba talina ssente zinaamaleyo emyezi 6 okutuusa nga azifunye. Takasozi Haidiru is committed to prison for 6 months unless he pays the money demanded. The judgment creditor is ordered to pay subsistence allowance for the judgment creditor for his incarceration. It's all gone. Maulana mukoti bakiranywa amazago okumukumo ono asabye okweyimirirwa naye omulamuzi n'agaana ng'agamba nti baludde nga bamunoonya. Mikwano gya Maulana okuli Rain gwakola naye ne maneja waabwe balabiddwako mu kkooti nga bibasobedde oluvannyuma lw'omulamuzi obutakkiriza muntu waabwe kweyimirirwa. Banoonyeza ssente Maulana alimu okutwalibwa e Luzira naye ne zibabula, bw'atyo n'atwalibwa nga bwe bazinoonya okutuusa olunaku olw'enkya.